Nina abana bameka. Oyina omwana omu. Ati munviire ku mwana. Muyina abaana ababamala buli omu ayeetikke musalaba gwe muwulirize ebigambo bino kino nkya dressing ogusemba. Guno gwe musalaba gwange. Gwe musalaba gwo. Ngwetikka. Temumpulirangako wadde nga nfuguma Black Man mulwadde Black Man wano bw'aba ndeegeza vacation siwulirayo agamba nti mad ticket yino. Okategede? Kazanyinzi. Bw'aba ndeegeza okugenda e Bulaaya siwulira omwana ono alya seafood nze nnyina nali mbiddewa. Alya seafood? Gw'olowooza lwaki buli weekend mba muzi wooteri byalya? Seafood. Agamba I don't eat home food. Seafood. Ayogera oluzungu nze nnyina nalwogerawa. Kawogera oluzungu bulungi ate nakagadde kamanyi n'Oluganda. Olowooza ebigambo bino ono omwana ono kino kyenda kyange buli omu afe ku kyenda kye kino kyenda si kyamu gwe nkubuuza gwe wakakofiira ono mwana wo. Mwana si wange. Mubabo mwali? Mubange taliimu. Kakati ono mwana wange. Mwana we. Enjagala kyengenda omukola. Ate kino kibagamba. Nazaala kamunga kambuzi temummanyiira ono bwe buvunaanyizibwa bwange. Choyagala kyogenda omukola? Kabata? Waji. Nataka kuuliza mara ya mwisho. Huyu ni mtoto wako? Shida za dunia. Huyu ni mtoto wako? Kwani kwa watoto wako kuna Black Man kama huyu? Haya. Varu. Sikiliza. Wenzako endo waambie mamake Black Man amesema alizaa mtoto huyu moja. Gamba moja. Moja mama moja. Wasinizowe tena. Nimezaa mtoto huyu moja. Kuna kuliko wa mtu. Oyo Black Man ni mama we.